Omwaka gwe twakuba emabega abasuubuzi bagulojja olw'ebizibu omuli omusolo omungi, mabanja n'ensimbi z'obupangisa. Okwo nno kw'oteeka ebirala bye bagamba nti bibatawaanyizza era okwekalakaasa kwabwe gubadde muze nga tekuva mawulire. Nga tutandika omwaka 2025 basazeewo okuyita mu kibiina kyabwe ekibagatta ki Federation of Traders Association okubaako n'olukiiko olugendereddwamu okwekubamu ttooki kw'oteeka n'okujaguza nga bwe guweze omwaka mulambirira bukyanga kitandikawo. John Kabanda, ssentebe w'ekibiina kino, agamba nti nga bayita mu kibiina kino basoose kuteekawo olutindo wakati w'abasuubuzi n'ekitongole ekiwooza ky'emisolo eki URA. Tutandise harmonization wakati wa URA naffe abasuubuzi nti URA ekoze ekizibu President Museveni Newankubadde nga waliwo akalembereza n'ekitongole URA, Kabanda agamba nti baakugenda mu maaso n'okulwana okutuusa nga kikyusizzaamu mu ngereka y'emisolo gyabwe. N'abamu batandise otuleetako embeera eyo ey'amawale, naffe tujja kubalaga nti amawale tugasobola era naffe tusobola okubakolako effujjo lye bali mu kutukolako. Tetuli comfortable ne URA ebyeri mu kukola ku nsonga ya values. Ekirala, fines and penalties, it is too much. Ono era wano w'asinzidde n'ayagala bafune ekifo eky'omubaka abakiikirira mu paalamenti nabo basobole okuteesezebwangako. Ebyobusuubuzi nnene era nga yeetooloddwa eggwanga lyonna. Tukakasa nti fraternity eno esaana okukiikirirwa mu paalamenti ng'abalala nabo bakiikiriddwa ng'abakozi, abalema, abakyala, naki tusobole okuzimba gavumenti. Kato Hussein, ssaabawandiisi wa FUTA, asinzidde wano n'asaba abasuubuzi okwetooloola eggwanga lyonna okukwatira awamu n'abakulembeze nabo basobole okukyusa obusuubuzi. Kino kye tukola ekyokugattira wamu amaanyi ffenna ffenna kituyamba era nga kigenda kujja obusuubuzi bwa Uganda ku level gye buliko tugende ku top. Abasuubuzi bano era bawezze nga bwe bagenda okutondawo bbanka yaabwe egenda okwongera okunyweza omulimu gwabwe ogw'obusuubuzi mu ggwanga lino era ng'eno bagamba nti yakuyitibwa FUTA Banka. Ne mu FUTA essaawa eno tuli mu kukola bbanka bagiyita FUTA Banka, ye bbanka y'abasuubuzi. Ekyo twalwawo sente babawa biliyoni 13 bajje batandike okusensitizinga abantu bakole ebintu ebifaanana. Ng'emu ku ngeri y'okunyweza obuweereza eri abasuubuzi, omwaka guno baakutalaga ebitundu by'e Masaka nga baggulawo yaafiisi eneebagatta.